Nema, ngawula bantu kati twakyusizaamu. Nadda gye mbadde nsula, kati nze ngenda kuba nsula wano naawe. Mukama Katonda, ndi okunsiibulako n'agamba nti roommate wange ngenza. Wasanga tewadde roommate mulungi, ensonga lwaki yagambye owaayi, agende nga taggambye. Nema nno nga si mukazi mwangu. Simwangu nga bw'okirowooza. Leero eyo gy'agenze. Ojja kuba oli. Otansuubire nze sikubeerere muzibu nga waabadde. Nedda mukwano kasita omanyawo okuma. Beera ku katanda ko mbeere ku kitanda kyange. Tewali muzibu. Kozesa eki ky'okukozesa ekyange. Awo wennyini we ngenda osimba essira. Kasita omanyawo okuma. Nze tofaayo. Manyawo okuma, manya levo yo w'eri. Bw'oba omanyi nti emputtu yo eri ku bbiri, manyiya Ana eri ku kikumi. Okitegeera? Bwe kasita omanya leeniyo oyitira. Aha, hostere egenda kwanguyira. Ekyatutte ne mmanno kyandikutwala. Wangi? Kubanga ate ndaba gw'ojjidde mujjira. Naye ojja kuba mulungi. Naye muwala olina olugezigezi. Si lugezigezi. Kaakati njagala omanye nti waneno nze mu hostel. Nze nnamba emu. Ate ndi second to none. Nfuna? Nene mayeewanikako bw'atyo ne kati omunoonya nga tomulaba. Kaakati kye mbuuza ekirala, bino ebyoyo omuntu ayinza kuyita wa? Owange nnyabo. Olina omumanyawo okuma. Buuka obuliri bw'odda eri, oba ogende ku bazimba hostel obagambe bakigaziye. Otandikiddewo.